Bino. Kande katuluse. Sasa tusawa tukakera. Bagani ukata mubi bani babada wali gata. Sasa wateka kubali ingilileo. Sasa bamvunana bafunane. Jangu. Jangu. Tangala jangu. Ngomane nje jangu wano. Lwaki bagata? Ne pipa ya bomoka. Wonna wavundu. Wonna wavundu wao atunulire bana. Genda kuzije tubadde amazi. Sewade tomwa yefana ndoyinze. Kati mukusoji mama tutakula tanka, tutakula kusumba borehole. Wasika timazi kazana. Amazi gwenda katujanywa. Ono mwafusa mtuza bamutema. Ono simu mutemu simu mtu. Ate bikyagenda kubikoma. Abana baitano bagenda ku masomero. Buli omuntu wano okyali awo mmere wano, okyali awo mmere mama. Olewa. Abaita king. Fulme oja kumbulira. Gwa fuluma. Oja kumbulira. Kati kwakulabanga bwatafaayo. Kino kyasukadda. Omo okuvanga akasobola. Batadde. Alwala nnyo obulwadde bwange engoye bitaano. Weyalwala. Tufa. Tuli bubi. Tulirawo tusulanga ffe. Agala tusengula. Bannaye. Osakola obulwadde bwange ono. Mwega bukyala tulagenda tatufangako. Tuli mu mbeera mbi. Tuli bubi tufa. Wali mu faamu y'enkoko. Ye wava obuzibu. Kazambi yenna ajja wano kati n'abaana twabagobawo wano tebakyajja olw'ensonga ya bino. Kati ffe tubeerawo kwegumya naye nga tuli balwadde lwa bino. Wano osobola okuyitawo n'oyingira wano. Alina okwetolwa n'emmanje. Tegenda kumanya Mutuuze wa Nalubule wano. Olujja lunyumiriddemu luno lwa kitange. Amaka ge gali wali mmanga wansi. Ndi mulwadde. Olw'ensonga eyo tujjanjaba abaana Ndi mulwadde. abaddukanye lwa nsonga ya Kazambi ono. Tugezezaako kutuukirira omukazi wa faamu okulaba ng'asalya solution Kazambi ono gwatusindikira gwatula sologi ku kyalo asumbula ekyalo. Akoze eki n'okugalawo geeti yagala n'okujoga LC kwatadde n'okutawuliriza abantu kwatadde. Kaka tusaba gavumenti etuyambe n'abakulembeze ab'enjawulo okulaba nga basobola okujja okunyigiriza omukyala ffe tutulanyisa bizinesi ye waba tuliwo okusaba obwenkanya okuleeta okuyiyiza sologi ono okuva n'olwaleero omwana uno mulwadde. Abaana balwadde. Nzijanjabye omwana ono sente Wana lile kuba lwadde abaana bonna buli ayita wano mulwadde. omwana ono abadde munene. Nolaba kiro zaali batuyambe. Ukibanga si kyekyagala wala ayinza kufa n'omukyalo we. Omwana ono ageza natuukako obuzibu. Ngina mutema. Bubi.
nze Kamya mutabani wa wano wakabeera embeera tuyisiza bubi nnyo gwe olaba nga bw'ogiraba bweti tosobola kulya kamere konna nze ne baganda be kane muganda yalwazizza omwana ddala ffe tukolyambiddwa tutya batugamba batya nti ffe oba batusengule omukazi waba atuwa ssente atuwa ssente ffe tuve wano tumuviire ku kyalo kye kubanga embeera eno tuyisiza bubi ye ate tuveewo tulage watusengula bijja bakitaffe bali wano bazaalibwa wano banyaffe bali wano ne baganda baffe kati embeera ffe nga bwolaba wano tulina obunyiivu nnyo omukazi oyo alina okubeerawo era atubuulire lwaki kyemani twamugamba kyemani atuleetera leero yatugamba abakulu tubalindidde ddala ne muganda wange ayinza naye ajja asuleko wano ennaku ye bucaafu buyitiridde kati okulya emmere tuva wano n'ogenda mayiro 2 eri weebali n'ofuna ekyokulya ndowooza olero biraba byonna ngekito naye tuyambibwe yankosa bubi nnyo olw'ekivundu ekiri wano naye ale famire yange nze wasa John banzaala wano naye nga olw'ekivundu kino famire yange yavaawo nga yeetamiddwa olw'ekivundu kino ng'abaana bakosebwa bubi tetukyalya kyakulya olw'ekivundu kino omukyalo ono netumugamba n'abeerawo nga ye tatubala mu magezi kuba ye mugagga era netutuukira ne kyemaani naye nga tamubala mu magezi paka olwaleero bannamawulire bakujja kaakati olwaleero twagala tusabe buyambi batuyambe olw'ekivundu kino ne bagenda kusomera bakomawo abaana musindika kusomera agenda basoma bintu bino nabikola ki nebimuleetera obulwadde tutegezaako tukira omukyala agaanye weba wanga kutwalira amateeka mu ngalo kyeyagala tujja gatwaliramu naye omukyala tumwagala ajje wano ku kyalo tumulelete n'abakulembeze ab'enjawulo anoonyeze solo gyoyo yakola ki wamusalira amagezi wamuteeka tumulumba ng'envunyu ziri abaana bazanyiramu naye nga omukyala yajja yenyini n'akwatako ne ku kitiyo ng'agamba kino kigimusa twala ekigimusa kiikyo kati ennaku nazo zonna tulumba ku geeti bamukubira essimu takwata envunyu ogirabye maama tugende nje tulage pipa ogirabye Kamya gwe Kamya birane ku ssimu boogera amugambe luneesokojje gasooka mwasina emikutu netukola ki omukazi bamugaba essimu nga maama nabbanja yamukubira n'agaana yagaana kati ffe tuyisa abantu bajje envunyu ne ziyingira mu nju era ffe abamu twavaawo ddi tuwavaawo nemulaba mu buntu emirundi gyabwe eringaena maama ebintu bino bisimira ebinnya bisobole nga okuva eri nga bigenda mu binyoomo n'agamba ajja kikola wayitawo ekiseera kitono ebinanka ne biddamu okuva olwo abatuuze ne bajja balajana era nga bwenzijjawo bajja balajana ng'era bwenzijjawo bwenjogera kakati olwasembayo lwali lwakusatu wiiki ewedde natuukawo ng'era bikulukuta ate nga bingi nnyo n'okusinga ebyo byolabye nengezaako mukuyira essimu kuba twatuukawo ne tusangawo faamu maneja we n'abakozi be ngamba faamu maneja tubadde tusaba kuyingirako munda omwo tulabe ebintu bino bivaawo okuwagula okujja mu kkubo entunula faamu maneja gye yatutunuuliramu yali eraga nti mukama we takkiriza bantu kukola ki kuyingirayo ne tubeera ku geeti awo paka lwe nakubira omukyala essimu nagikuba emirundi ena ate ennamba yange agimanyi omukyala yagaana okukwata essimu naye ng'emabegako nali nasalawo kuwandiika ebbaluwa ngitwalewo omusawo w'egombolola era ebbaluwa nagitwalayo ku gombolola yensonga olwaleero abakulu bankubidde nga bajja wano olwaleero umbe kansalawo mu luka guno tuli banyamivu nnyo ng'abatuuze ate nange embeera ku kyalo kuno tuli banyamivu nnyo olw'omukyalo ono bwe akola bizinesi ye ng'omuntu omu naye abantu bangi bakoseddwa ku lwa bizinesi ye w'ensonga ebyobugagga bwe tumwagaliza akole bulungi naye tuleme kukosa abantu balala ku kitundu kubanga oluzzi lwayonoonese ebukyafu byonna nga ebiva eno biserengeta paka mu luzzi abantu balwadde bali ku bitanda bali mu malwaliro kati embeera eno etufuukidde ekizibu tusaba nga egombola Nakisunga gye nkiikako bwekoze okudduka kuno nejja okuyamba abatuuze
tubyongeddeyo ku district tetugenda kutuula paka ng'omukyalo ono obugagga bwe abukolera muli munda ng'omuntu wa budyo takosebwa. Mwebale nnyo mwebalire ddala okuba nga ndi mukozi wa gavumenti nkola ku Gomba y'e Kisunga. Olunaku lw'eggulo twafunye kompleni yavudde ku kyalo Nabivule. Ebbaluwa yabadde ewandiikiddwa chairperson w'ekyalo kino ku lw'abatuuze be. Ekizibu ekitusanze wano nti omukyala Babirye ono alunda enkoko naye engeri gy'azirunda wali tusanzeewo improper disposal of animal waste nga bw'awuyoola obukyafu buno buva mu nkoko agenda n'abulima waggulu ate engeri gyali ku lusozi kati enkuba bw'etonnya neyeera disposal zonna ne zireeta wansi mu bantu. Kati abantu tusanze nga embeera yaabwe gye balimu si nnungi. Amaka gaabwe gonna gasaanikiddwa waste zino. Oluguudo n'oluguudo olutambuza abantu kubatwala Lukonge lwasaanikiddwa obukyafu buno. Ensowera nnyingi nnyo mu kifo kino ezitaayaaya. Kati tusanze nti environment eri wano yali badde polluted okusinziira ku bino ebiwunyi ebiri wano mu kitundu kino. Abatuuze bali mu mbeera etali nnungi teesanyusa. Naye tugezezzaako konsalti kulaba kituufu tusanze mwatuwandiikidde ebbaluwa chairperson tukwebaza nti wayambye abantu bo. Honorable Councillor Mukyala Wumbe tukwebaza obadde wamu n'abantu bo. Ekyo abatuuze mbeere bakkakkamu ensonga yamwe egenda kukolebwako mu bwangu ddala. Omukyalo ono Mukyala Babirye tali waggulu w'amateeka eri amateeka ng'akola emirimu gye eri amateeka gamufuga. Bw'eki amateeka gamufuga y'ensonga lwaki tuzze nga TPC y'eggombolola